Okyalaba okwanjula n'embaga. Kulikayo mukwano mubulango we bali kubeera nga okyali mukola program okwanjula n'embaga ku Delta TV. Tukowat tukole nyogera okugamba nti Malakai Ecology gyerinyo wali eri ekitende gyolina okukolera wedding reception yo. Wedding reception nungi ng'ogikoledde ku Malakai Ecology kubanga abantu balaba kubitalabikalabika, bafuna empewo ennungi, ekifo kiringa kibira, nolwekyo muwumulira eyo ne muwulira ku engeri obunyonyi gye bukaaba. Muleero mu abagole bakuwa ne ruumu ng'ogenda okukolerayo reception, nolwekyo genda ku Malakai Ecology ekitende, kifo kirungi nnyo. Negamba nti mukwano teyerabira kugamba gw'omanyi yenna yasomera ku Sharita School of Beauty nti tugenda batikira nga 1 January tuli mu kubawandiisa, nolwekyo jangu naye weewandiise nga wasomerako ewaffe, tumanye abantu betupulaningira. Era nga okubawandiisa tukomanga ennaku z'omwezi 15 December, nga 1 ye party nga tugraduate nga tweyagala ate naki nalo. Charitas by the World ekyagenda maaso n'okuteeka omukolo gwo gwonna nga bwe twategese oguvuddeko ogwa Susan ne Kisembo. Okitegedde mukwano, mu kaseera kano tugenda kubeera nga tugenda ffenna ekyebando wali eri ku Akamesi Gardens nga tugenda kulaba omukolo gw'omukyala ye headmistress wa Gayaza Road Secondary School nga muwala we Dr. Denise Nankinga Black Beauty kalungi kalina empisa ye yalese omwami ate nataleeta basajjasajja naleeta engineer gwe tomanyi essanyu liri ku mami we. Omwana amaze okusoma, omwana mulungi, omwana mugezi ate ng'asomebwa dokita. Takomye okwo n'atayita manju n'aleeta omusajja ate omusajja nga engineer ye Engineer Raymond. Banange nobala bonna beesaana bafaanagana. Omukolo gwabadde gw'amaanyi, decoration yabadde mulungi, omugole yanyumye, omusajja yaleese ebintu, gwabaddemu essanyu. Menye ki ndeke ki, leka nkutuuseeko wano ku Delta TV tukole nange freshest nakawere Sharita mazima wanvu. Ndikutimba nju yonna kwasoka era kwasembayo, my boo, my lover. Omukwano gwo gwakula, jangu nkulambuza ebisenge muwale timozabula naye romance ndikabenye. Ndaba kukimukaisi nga nfubye okusimbasimba layini ntuuke nkuliremu omukwano. Eh, naye onsombya buti ontekamu matiga wakati kyokka walemera ku scene, celebrity boyfriend. Ndaba kukimalayika guno omukwano gunjokyanga hot kawa. Eh, osuti my doctor zikakkananga ndabye wange my flower. Eh, ndaba kukimalayika guno omukwano gunjokyanga hot kawa. Eh, osuti my doctor zikakkananga ndabye wange my flower. Eh, Taata. Wanga ssebo. Osanyuse nnyo okukola, ssebo. Weewaawo. Nange ntisise. Weewaawo. Amiina. Bw'obanga wayise n'owemmamba Kizito, olina sooka omutembeetadde wano. Eka yewemmamba mutulina wano, abalala tuli babiri obanaki. Omusajja omutambuze. Wangi taata. Enkula y'omutwe yekwensanirira. Taata. Nsaba obeere nga osemberasemberako. Era taata nsemberedde ddala. Weewaawo. Ssebo. Kakati njagala nkubuuzeeyo ebibuuzo. Buuza taata. Kubanga nina enteekateeka ennungi gye nkoze wano ya Sejjolooba. Ziza nnyo taata. Nze njagala okumanya mutambudde abantu muli bameka? Tuli babiri ka. Mbadde manyi nti ogenda kikubawo nti no tuli 150. Taata otendeke. Kati gwe watambudde nga muli babiri, gwe naani? Omusajja n'omukazi taata. Omusajja n'omukazi. Eh. Wasomako? Omugigi ku mugigi, nze naddirira kwe baasalira abayise. Kakati gwe baddirira. Abalinnyirira bakola batya? Be baga nti bano bayise tebagudde. Weewaawo. Kunze era kuga ne mbeetikka bonna baayita. Kati wazze n'ente etakamisa. Nazze nayo taata. Awo olabira omuntu agenda ku kanisa. Butereevu. Kale njagala ombikkulire olubereberye. Ensebo. 24 31. N'ayogera nti Iye. Yingira gwawere gwe Mukama gwawadde omukisa. Kiki ekikuyimirizza ebweru? Kubanga nteeseteese ennyumba, wadde ng'eno tenti taata Weema, aha. N'ekifo ky'eŋŋamira, wadde ffe twajjidde muzikana. Era parking weriwa. Kakati ne bagamba mu byawandiikibwa nti muyimbire kabaka, muyimbire Mukama, mumutendereze. Amiina. Baana baleero katulane okukuza Buganda, tujjukira nnyo bajjajja baffe batulirira ensi yaffe. Eno eri Katonda nga tukyayimiridde ffenna. Ssebo nyini ggulu abeera omulamu emirembe gyonna, tuli wano mu maaso go Kitange, tuwongayo omukolo guno gwonna. Tusaba Omwoyo Omutukuvu kyangu omaamire ku bigenda okukolebwa byonna. Ekisa kyo n'okusaasira ku biba bitukulembera. Leka tulabe okuganja mu maaso go olunaku n'olwaleero. Tusaba Katonda wange ekitiibwa kyo kirabisibwe makati gaffe. Mukama, laba ekigambo kyo nekigenda okukolebwa. Buli kutambuza kwonna okw'omukolo leka kulungamizibwe Omwoyo Omutukuvu. Tusabye nga tukkiriza mu linnya eddungi erya Yesu Kristo. Buli muntu n'agamba nti amiina. Omusajja omutabuze ono si enyegenyege. Mugambye. Ono si enye. Era eno abewange bali muloba. How was the Kugemas? It was okay. Oh, it was okay. Kale musooke mumbuulizeeko ku bantu abo, naye mubabuuza mu Luganda, temubabuuza mu lulimi lwa school fees. Otutaasizza taata. Mmale mbabuuze kajojjojo ebibuuzo. Yesu yeebazibwe bassebo. Yesu yeebazibwe bannyabo. Era dde ssebo. Era dde bannyabo. Tusanyusa okulaba bassebo. Tusanyuse nnyo naffe obatanga. Mujebaleko bassebo. Tokali nnyabo. Mukuliko amakubo. Tugayiteemu. Wangi taata. Abantu abo mubasanze bali batya? Abantu abo, nga musawo wange oyo bwagambye, omu amutaddeko eccupa, naye omulala nze mukebedde, naye we mukebedde omutima gwe nga gukuba nnyo, nga gutuuka ku sipiidi yawo. Nga gukuba bwe tutututu, guba gukoona bwe tutututu, aha. Naye gubadde gulina engeri gye gukubamu ebinsobera. Aha, nga gukuba gutya? Nga gugamba naki deni nange siite nebinsobera. Naki deni siite, Katonda wange, aha aha. Naye bwenkebedde mu kabokisi kange kano, Ka first aid box. Bwenkebeddemu nensangamu eddagala nga baliyita Musa. Nendimukuba. Musawo soap, aha. Bwe ndimukubye, Naye andazeemu akakanyemu katono. Oh, bambi. Ne mugamba ayingira awummulemu. Mwana wange weekomera awo. Mukama waffe yeebazibwe. Mukama yeebazibwe nnyo bannaffe. Tusanyuse okubalaba bassebo. Ffe tusiize bannyabo abatambudde. Kuliko amakubo. Tugayiseemu. Tusibe mutano bassebo. Bulungi bannyabo. Tusanyuse okubalaba bannyabo. Musibye mutano bannyabo. Mukulike amakubo bannyabo. Mwana wange tobakulisa nnyo makubo abo n'abalabe bajjiddemu helikopita eyatwala Queen. Kale mubambulizeeko. Yesu yeebazibwe bassebo. Yesu yeebazibwe bassebo. Eradde bassebo. Eradde nnyo bassebo. Nkuliko amakubo. Tugayiseemu. Yesu yeebazibwe bannyabo. Yesu yeebazibwe bassebo. Nkuliko amakubo. Tugayiseemu bassebo. Yesu yeebazibwe bassebo. Yeebazibwe maama. Tusanyuse okulaba bassebo. Naffe bannyabo. Eradde bassebo. Eradde bannyabo. Tusibye mutano bassebo. Bulungi nnyo ddala. Kuliko amakubo. Ate kasita tutuuse ne tubasanga. Yesu yeebazibwe bannyabo. Amiina bannyabo. Tusanyuse okulaba bannyabo. Tusanyuse okulaba bannyabo. Eradde bannyabo. Eradde bannyabo. Musibye mutano bannyabo. Bulungi bannyabo. Mukulike amakubo. Tugayiseemu bannyabo. Eradde bassebo ne bannyabo. Eradde bassebo. Tusanyuse okubalaba bassebo. Naffe tusanyuse nnyo basanga. Musibe muteeyo bassebo. Tusiibye bulungi nnyo nga twesunga okujja. Mukulike amakubo. Ssebo tabayise mangu. Obakulisa ki? Kolansi taata. Batendeke. Ate munnange buli kye bakola bakikola nga abakazi Abaganda nga n'akaseko kwe kali. Akayitirivu. Ensonga etulese ensonga ya Simba, nsonga ya buwangwa ate nga nsonga ya nnono. Nsonga ya nnono ate ya Simba ate nga nebyawandiikibwa ebitukuvu era yasoosowazibwa ta. Weewaawo. Era singa senga asengeka ensonga mu maka guno, namba senga oyo amale ensonga z'abaana abawala abakuze ogamba ensi okumugongo taata ogamba mwannyinaze oyo ssebo kubanga simuyisa nnyo mu kamwa. Singa abaddewo taata, singa senga singa abaddewo, singa ensonga zino azimala. Tusanyusa okubalaba bataata. Ate bataata. Tusanyusa okubalaba bassebo. Basanyusa okubalaba. Tusanyusa okubalaba bannyabo. Nga nsanyuse nnyo okubalaba bassebo. Naffe senga. Nga nsanyuse nnyo okubalaba bannyabo. Naffe senga. Era dde bassebo. Era dde senga. Muli mutya senga? Muli bulungi ssebo. Kuliko olwaluli. Wazze weeteeseteese ogenda okutulaga bonna bonna obamanyi mwannyinaze. Baaba. Wangi. Sisobola kubamanya bonna ne mbamalayo. Naye nsobola okwetegerezaamu omuntu. Osobola okwetegerezaamu omuntu omukyogere mu Lusoga nti nsobola kwetegerezaamu mulala. Kubanga Omusoga Pulezidenti Amini yagenda egundi e Busoga. Obote n'abaga nti no we want one president, yali amuvuunanaga nti twenda pulezidenti mulala. Oyagala oyagala kwetegerezayo omuntu mulala. Kati kenfunye gaalubindi zange. Iye. Nja mmulaba. Kale genda omufuna. Oyambala engoye ennungi gy'oyitira n'obasaabiza senange nyambala engoye era watudde wala twana. Look at this! Oh my! Wow! Look at the boy! Wow! Katonda ow'ekisa. Ow'omuggulu. Look at him. Mulabe. Togamba nti look at him. Look at him. Look at him. Oh my! My God. He looks so gorgeous. The boy looks so cool. Wow! Ssebo omusajja wa Kabaka. Taata. Naawe senga. Ffe aboolugaffe tetusobola kukola nsobi efaanana bweti. Tekisoboka era tekiribaawo wano bwe kiti. Bwe kituuka. Tekisoboka, it is quite insobokable. Tetusobola n'okunyiga mpulira nyiize okugaana okuzaala omwana omulenzi afaanana bw'ati. Baaba. Wampa. Si nze ŋŋenda okufumbirwa. Naye ŋŋenda okulaga omwami waffe. Ku lwa muwala wange omwana wa mwannyinaze. Nantinga Denise. Sooka olindeko, sooka olindeko. Mbadde manyi nti ogenda ogwokubiri oyo omuleese okumutulaga ffe abatakansi ne bataata n'abakulu bonna abali wano. Ye mwannyinaze. Ku lw'omwana waffe ono omusawo omuganda. Omusawo omuganda. Iye. Kituufu musawo omuganda. Naye ng'akwegesa amaaso. Obugalabe waffe n'eggulu lyakiikiriddwa. Must be the channel we go to. Okyalaba okwanjula n'embaga.